Ogenda sala ng'ojjamu engatto zo ng'otambuza ebigere. Ate twayekuŋŋanyanga olw'essande ng'olwo twayekuŋŋanyangako awo nga singa amanyi okubuuza kumpe nga oyinza okusanga nga famire awo famire yonna yonna nga yonna yonna kale kati nga singa agenze n'agendako wali eri ewa mama gundi n'agendako newali tukwene sande tugende ekibuga kwene sande tugende ekibuga kati ng'olaba olusuuluulu mu kkubo naye ng'oyinza okulowooza oba kiki ekibaddewo oba waliwo ki naye nga mwenna mwenna mugenda kulaba kolasi kugenda kulaba ku koolaasi oluusi mu ddwaliro. Kati bwe muba mugenda kusala ekkubo nga mwenna mujjamu engatto ffenna mwenna otulaba tuzirina muto mukulu kati waliwo naddala ku ddwaliro awo ku ddwaliro kwe kansesanga kati ku ddwaliro awo manyi bw'otuuka ku ssaza ti koolaasi w'omutandikira kati paka mu woodi wonna wonna koolaasi kuba ak'oku kaviiranga ddala kukana kulina ey'oku main kati twayingiranga mu woodi tuzirina engatto muzirina mu ngatto engatto muzirina mu ngalo Dokita Sevumo oyo yali abeerayo ku ddwaliro najja naŋŋamba nali kikyali muto nga sinnabafuuka nnyo mukwano gwe naye nga ndi wa ku kitundu era mmanyi naŋŋamba kiki buzibu ki ng'ate engatto nga muzikutte nga muzikutte engalo mugundi nanga aa anti kati tubadde tugenda kuddugaza biri bye kati tubimanyi nti koolaasi biri bye bayiye bye bataddewo wali eri mu kkubo tubadde tugenda byonoona bino nembisongako kuba ne muli mwonna mwonna mu ddwaliro awo wonna wonna baali bakayiwa ke kasookawo ak'eddwaliro ako kakoolaasi kalabika ke kasookawo ke kasooka ekkubo n'atunula nti n'asirika ne muyingira n'engatto zammwe engatto zikutte mu ngalo eza ssenga zirina waliwo maama omutawa zirina ezange nzirina nga tuzirina mu ngalo awo ate ababooda bwe baleetanga obuzibu bakatiini abo babiisi batizinganga nnyo abantu abava eno ku ttaka bwotuuka nga muba bati babagereka wasigaddeyo kamita katini nnyo akakataka ne baba bagolera mwe temuddugaza ekkubo ne balyoka bakuulamu omutima bagenda ng'ozijjangamu nga teri ategeera nga teri ategeera okwo baboggolera naye nga bo gwe mulimu gwabwe kutizinga bantu baboda kwa stage ka boda kali awo nyini nyini kwa kukola kali kukola si kwenyini nyini kati ettaka liri awo kwenyini nyini ku kaboda kati kosomoka n'olinnya naye oba olinga wano eno yenna yenna aba ali ku stage oba boda oba katiini oba biisi oba waliwo bobu makita awo oluzzi mutamiivu tamiivu oyo mutamiivu yenna gw'osangawo akukuba oluba waliwo be baboggolera ne baddayo bali bayitawo ewaka awo nga bo beyo Nakasagazi baaba bali bagenda mu katale ne baba baggolera bakyusa bukyusa bagamba tetulidde eno kati ate nno bo bazijja engatto muziggyemu kati bo balowooza basobezza dda bazambulamu bwambuzi nga baddayo ne batambuza ebigere nga badda waka ne baddayo e Nakasagasi kati niye yababoggolera ne bajjamu engatto bulungi ki ne balikwata ne baddayo naye bayita ekibiga nga bazirina mu ngalo eno shejja kunettira bayita ekibiga nga bazirina mu ngalo ne tugamba ate abo babadde Ku mukutu kwetuli tweyanziza tweyanze gemwe nabekumira ku mukutu guno. Tronas Media gwe mukutu amanya Tronas. Kyamukisa mulungi kiraba nka avuddeko ndaba beeyongerako bweyongezi kitegeeza buli ajjako n'ajja ku mukutu gwa Tronas Media takyusa kalimi akabe akalimi beeyongera bweyongera abulako kimugamba nti bajjemu endala zonna balekemu Tronas Media. Aha naye nga wetuli okubaweereza n'okuba nga tulaba nti tubaleetera ebisanyusa ebinyuma ku mukutu guno ebifa mu ggwanga byonna nga ndi ne MC we Magombe omunnakibogo omwana enzaalo y'ekibiga mu bakenkufu mu bayivu mu basomye badokita bannange ekiri eri kikambwe. Bandala mweri eyaŋŋamba naŋŋamba naye bannange ze nkulabira muno mu Kampala naye engeri yo Kibiga oyo afaanana atya? Agenda Kibiga. Mukazi musajja? Mukazi. Oyo afumbiddwa Kibiga tagenda kudda. Kibiga oyo afaanana atya nti gwe kali akalo kaleke. Abantu bagamba obwalo bwabwe mbu akalo matendo balimba. Kali ke kalo matendo. Kibiga. Ke kalo matendo. Kale. Naye munnange sinaba kwebaka kuva ku ekiro. Bankubidde bankubidde esimu ekiro. Waliwo omukwano gwange yankubidde ekiro ng'akaaba nga ŋŋamba munnange tufunye obuzibu eno kozi kiki? Nti munnaye obuzibu bwe tufunye omuvubuka asanze asanze girlfriend we ng'alina omusajja ne yetta. Kati poliisi mpitirivu ezze wano. Omuvubuka yesse girlfriend we yesse. Kati ate wabaddewo obuzibu. Ate okufa. Ate oba oli abasanze yafudde. Omanyi ekitegeeza. Kati bano basanze bo bali safe. Omanyi kyekitegeeza omuntu okwetta. Ye yesse. Yesse tayagala. Anti yalabye ng'omuwala gw'ayagala ndowooza omukwano abadde namungi eri omuwala oyo. Ne yetta. Ne poliisi n'ejja okulaba. Kati poliisi yatuuse awo babuuza nti kiki ekibaddewo. Nti omuvubuka yesse ali wali. Omuwala abadde omulenzi abadde ne girlfriend we adduse. Alabika kyekyo manyi. Omuwala ali ludda wa? Omuwala bagamba alina waali wano. Ogenda okunoonya omufu nga naye adduse. Nedda. Awo we nakomye okutegeera. N'omufu yadduse? Yadduse. Zaawo wokka we nakomye okutegeera. Yategedde ensobi gy'akoze. Ne nkaabira otulo twange twonna twe namaze nga seebase nga ndi ku ssimu. Ne ŋŋamba nti. Naye Mukama Katonda. Kati ensi ng'etabuse. Era nze esimu mbadde nga ngirekako ekiro nga sigijjaako. Kati oyo yandeetedde ekizibu ky'okutandika okujja. Bwabadde bwa kiro. Ssaawa 9. Wabadde toloota byabadde bya ddala. Byabadde bya ddala. Bannange. Era nze. Mwagudde nno ku kyokya. Tukyali ne kyabadde kyokya ekyo. Era nze sikyaddamu kulekako ssimu. Ssebo. Ekisinga wewe nobadde olowooza nti ojja kunkubira ekiro nti olw'okuba nti essimu yange esulako sikyaddamu girekako. Otulo twe namaze nga seebase omuntu akukubira omubuuza ndi ku ssimu tovaako munnange kati omufu adduse. Oba bano abadde baagala nababadde basezi. Bwe yafudde bati ne bafunamu eki. Gobeera mu bintu bya kulowooza ku basezi. Obasezi ngo batya nnyo. Ne bafunamu ekigendererwa. Ne bafunamu ekigendererwa. Naye ate n'abasajja nabo Teri kinnuma ng'obudde bwe namaze awo nga seebase. Kisinga okunnuma. Kati mwanoonyeza ki? Balamu mufu. Ate zoli abadde ankubidde ng'abali mu buzibu ng'anoonya buyambi. Naye kaakati omuntu okumala nga obudde awo ndi mu kunoonya engeri gye mukuyambamu. Ngamba poliisi ezze nti babakwata abo. Omufu bamutwale. Ate omufu adduse. Tumulabawo. Ate abalamu bo nga weebali. Ate nabo bali balabika. Nga nabo badduse. Oli yabadde n'omuwala ayaleetedde oli okwetta. Ye yasoose okuwetta. Omuvubuka. Omuwala naye nga bamunoonyaawo. Nti omuwala ye waali abaddewo wano. Ng'omulambo gukyaliwo ku ttaka. Kati nno omufu bamuggyeyo bamutwale mu ggwanika. N'omulambo n'omufu adduse. Awo we nakomye okutegeera nze ne ŋŋamba essimu yange tekyaddamu kusulako. Nnyumiza tonaze kati omanye ekiriwo. Abantu bagenda tandika okutuvumaganya nti naffe tubeera tukola tutandise olimba abantu. Naye nga awakana nti esimu yange teyavuze ekiro agende mu kunoonya. Ate bwe badde batwesiga nti abo abamawulire ge batuwa ne bye batugamba biri kwalaali. Naye k'otandise ate n'oteekamu emboozi naye kwennyini njekengedde nange nze kennyini siri bulungi. Ojekengera bwereere. Siri bulungi. Oyagala oyagala nkubira yankubidde. Abatunazi media be tubadde tumanyi nti bo kintu kye batugambye kyekyo. Oyagala nkubira bena. Ate tonazi yennyini atandikidde ddala okwonoona. Atandikidde ddala obulimba. Naye kale kale sikyaddamu kwongeramu. Kati awo nti oba olowooza nnimbi. Oba oyagala ntandike kulimba. Ate nnina okafa nkubiramu akafaananyi omulambo nga gutereera emisinde. Awo wokka wokka. Kugambye kye kisinga okunnuma obudde bwange bwe namaze seebase n'okunzuukusa mu tulo. Gw'omanyi kye kitegeeza? Abalabi baffe abatonazi media ekyo kyagudde watonazi wennyini nnyini ewaabwe. Si waffe. Mukwano gwange ye yankubidde, si waffe. Singa nabadde ku siini nga ndaba awo ne ku kyalo mbadde nsenguka. Ate otuwa tulemeddwa otya nga ate oli wamu? Wabadde omuwa magezi? Nandiyogedde nga ndi mutulo. Gwe kuva lwe wabeera n'oli omuwala ogenze otabuka. Eggwanga buno ekiddo ky'obulimba kigenda kiri abantu bonna. Kigenda kiri abantu bonna bonna. Naye nga ssebo toddamu kukuba ku ssimu. Nedda, sigenda kuddamu kumenyekalamu. Ssimu yange kasita zituuka ssaawa 1 ey'akawungeezi nga ngiggyako. Ate nakyo kijja kukuleetera obuzibu ewaka. Omukazi ajja bulijjo nga tojjako ssimu. Nayombye. Lwaki okitandise? Yakitegedde nayombye. Wayombye awo? Ne ŋŋamba nti kale omuntu nakujja mu tulo. Wagenzeeyo? Ate nagenzeeyo. Bw'oyinza okuddamu kwebaka nga omuntu agambye nti omulambo gudduse. Mufu taliiwo adduse. Oyinza okuddamu kwebaka. Omanyi bw'obeera olowooza tusaalazeewa. Ne poliisi olowooza emirembe saabaddewo naye emiwabo gye yafunye awo ogimanyi. Naye kituufu kubanga kaakati ekyaddala ddala abantu babulira amazima ekintu kituufu ekintu ekyo nyinza ate obutakiwakana nnyo mbadde nkututteko eri okugamba nti naye ono yandiba nga atulima naye nga kye nalabako kyandiba ekituufu. Nange nalabako omulambo ogumu gwali mu ddiiro gwali kiro ssaawa nga nnya gwafa ssaawa ng'emu awo. Amuntu yafa si mulambo gwe gwafa. Ate aba akyali nkulaba gyo nkulaba gy'olaba aba akyali muntu nkulaba aba tali muntu ate muntu yafa nafuuka omufu. Oli yalaama n'agamba nze mwannyinaze talinnyanga wano era w'alirinnyira ku mufu gwange tegugenda kubawo mirembe. Kati abantu omanyi ebintu by'edda abantu balaamanga ebiriyo va ku byakakati kati bakanga bukanzi era tokanga muntu mbw'oli talinnya ku mulambo gwange n'atalinnya kati balinnyawo aye ne batabula abafu ne babulwa ne kye babakola naye ab'edda baali bazibu. Abantu n'ebiraamo babikyusa naye luli omuntu agambye nti ssebo munziike wano n'apimawo kiba kiwedde. Era kino nange guno omulambo omufu nagulako gwa myaka ng'esatu emabega esatu emabega teginakwera mingi. Munna tuba tuli awo batudde bannamwandu batudde ab'ekika bonna batudde gwakafa. Bannamwandu bameka? Abafu emifu gy'edda gyabanga ne bannamwandu bangi. Era mu ddiiro kati va ku byaka kati abo abatuula ku mufu kati kati buno obudde maama kati abamu bakyalo si naye edda anti kubeerako maama n'emikwano gye. Omufu w'edda bamaama baalingamu okusinga bamaama be na bakyala be naye ng'ate nabo bagenda ne bagamba namwe kaakati mugubaddeko nnyo ne bali babamujja nabo bajje nga bateesa nabo buteesa nga bali bamujja bajja ne basooka ne bafulumamu. Gusa ensonga yo. Kati omufu yalaama nagamba nti omwannyinaze oyo talinnyanga wano n'alyoka neyeeyongeza akantu kange kano twawudde tetukyali baluganda wadde nali tanaaliddako naye tanzijjanga ku mufu gwange tagezanga n'okuziika. Munnange bo bali awo bo balowooza nti aba byabyogedde byakusaka badde bya luyombo tajja bifaako ng'afudde kumba omufu ategeeza. Kati omufu yali akutuse yakutuka ssaawa ng'emu kitundu zigenda okuwera ssaawa 2 3 bamaze amabulire okugakyasaanya mwannyina atuuka ku booda akube mulanga ajja basasamalidde basasagadde batunudde eri mwannyina wuuyo azze bali eri bagenda okulaba omufu gusituka bonna bagamba tajja ng'afudde mu ddiiro. Abantu bonna abantu bonna basaasaana bonna ne bagenda bagamba bannange komaawo so awo weekomye bannange bino bintu byetuliko bya ddala bino ebintu byetuliko bya ddala olinga agamba nti ate nkola ki olinga ndabye so tetugimala olinga ndabyemu engeri era ekintu bwe nzijukidde ekyo ne ntegeera nti Mr. Tonazi kyayogedde kituufu era nzijukiddeko ogwo omufu ngamba ye kituufu omulambo gwa Nogamba genze nogamba mbu abantu kati tebakyalabika kuba twaziika eyo bayitayo Mabombwe. Father yayita abaana b'omugenzi ng'omulambo guli wali gwokka mufu keesi eri wali yokka. Bannaaye abaana b'omugenzi musembere wano kano akaseera k'abaana b'omugenzi bali mu kugabula eri balenzi baabwe bagamba oli gwe twaze kuziikirako nga tumulengera ali eri abandi badde bali awo mu kukungubaga kuba nalaba father ng'ayambala n'agamba nti misa ewedde. N'atambula nga n'abaana tabalabye nako kubanjula wa Katonda nti be basigadde nga bamulekwa wona omufugu abalesewo awo. Kati ennaku zino olaba omwana we aba akwegaana olwo omukazi ekituufu abasajja abali eri bamulabe nti namwandu. Okimanyi kakati obutakkaanya kakati okimanyi omufu agenda okufa omuntu agenda kufa nga n'ab'eŋŋanda ze tebakolagana nakana ak'emyezi ebiri tebaagalana tekamwagala bayita bannange bamulekwa bali bwaganakana ne kaganda nze sigenda tubadde tetukwatagana naye wa myezi ekyo nabadde takwatagana namufu tewakana gyekireeta ekyo ebiri nga tebakwatagana na mugenzi bagaba nange eŋŋanda z'omugenzi ziriwa sigenda otwa tetukwatagana gaba bannange nga tokiranga tokitegeererako nogamba kati empala nekutuuka okwawukana bwe batyo no akaana kakyawo omufu engeri enkanidde awo kiki ennyo era oyo faaza simunenya ekintu kyeyakola simunenya ogeza okukola abakwatagana n'omufu nga bali ku lwabwe balina kukabula mmere myezi ebiri myezi ebiri oyo tubadde tetukolagana bakogera tubadde bagamba nange abaana mutwale abaana wa kitawe ku mulambo gwa kitawe oyo zibadde sikwata sisobola linnya ku mulambo gwe agende bibye nange ndigenda lwange kakati awo nsi weetuuse era bwoba ne muno nga mukyakwataganamu akati nkyebalize mukama ne buno obudde abantu buli omu ali ku lulwe tomunyumisa bizibu byeavuga eh? eyobula amazzi ngaluddeko kwata wano eh, sibalaba eh? kinaveeyo ajeeyo sibalaba naye ojolaga naye kyekimu naye obulirayo omuntu watuka okugamba omulambo gwadduka gwe komanyi nze ku kituno nsengukawo muliwa akaana ak'emyezi ebiri okagambira nti ssebo nze oyo tubadde tetukolagana bino bye bayita bamulekwa nedda batubonyabonyanga ku bafu ne bakukuŋŋaanya ne balinda n'abagenzi ku luzzi mbu babalinda ffe nno twaddukanga mu budde otegenda nti bana atera ozinga ne tuweta naye nga ekitudduse ekyo twekuŋŋaanya akakatiimu tuli bavu baana bato tutu myaka mukaaga musanvu nga tudduka naye nga tutya batunoonyanga lwampaka mumujje munaaze nga kakati ate nze naaze omuntu omukulu kuli muntu mukulu nze ndi mwana muto mbu mujje munaaze nti baba kati naye musiwe magomba osusse kulimba kati ah, nedda si kusukka bino olaba bye twogera bya ddala era nabalabye baffe batwanazimidde ekintu kye basinga okutwenyumirizaamu lwakuba nkulabye gwobatwala mu kkubo gwoyagala obatwale kwa kkubo gye babulira naye nga kitubanyumiza kino kya ddala tunyumya kubiriyo era nabo babimanyi enjagala omukulu Kapo Kazibwe wandigize otira otandika essomero ng'obudde bukyali okuyimba okuveemu essomero musoba bapartners bawera amasomero gafuna kubanga bapartners bawera ndaba waliyo kati bapartners abawezezza Mamuli Katumbi Katumba waali batandika okuyimba toli mwavu mutwe gwe gwe mwavu tegusuulwa asobola oyimba tegusuulwa nawo ajja kubakoleranga emikolo bamuba mulina emikolo ku ssomero MC w'emagombe waali tulinayo omulala ani ah! Muzeeyi Sendi gyali oyo yajja kubanga akulira akakiiko tulinayo bwo bwe musinze mbusobolera ddala era tulinayo nani omulala aha Muzeeyi Magala yajja kukwasaganyanga abantu abakulu abo bakwasaganya Muzeeyi Magala si muyimbi agiramuwa naye nga tegusuulwa si essomero muyimbi likuze ate bagiramuwa fundako nze musi nsobola okugenda webategesa ekivulu nsobola oba bwe kiba nga essomero terisoboka mukole ekibiina kyabalimba mususi Sendi yali yagenda n'agamba Kapo nti embwa akamyu kagoba embwa embwa olwokuba yali edduka nnyo n'esiba mbwe edduba lyonna ne livaako kumbwa kumbwa bwe engeri gye yasiba n'amaanyi amangi mbwe eddiba lyonna lyavaako okuva ku bugere ne lyebambula ne lyesusumbula nesigala nnyama. Ddala ddala Sendi, muzeeyi Sendi. Ah, ate oyo oyo mulimbi. Oyo ye mulimbi, mulimbi adde kyaddala. Kuba tosobola tosobola kukimmatiza ekyo. Mbu embwa esibye yeeyubudde eddiba. Kati yazzaako ki? Eyo emboozi y'embwa eyo. Yampangula nno. Kati embwa ye yazzaako ki? Ate eba ekyali nnamu. Gweze ediba we liviira olwokuba emisinde gye yali egoba akamyu kali ng'ewulira kati akamyu jjukirako waliwo ekyagisala ekyagikolobola kati mu kusiba ng'eyagala ekanywe ekakwate sipiidi yajambula eddiba ddiba lyayulika nerigivaako neriyiika eno mu maaso mbwa neefa kakati bw'otunulira emboozi ng'ezo n'otunulira akaana amyezi ebiri keeganye omuntu nze oyo tubadde tetukolagana awo wokoma okutegeera n'ogamba banna naye munaye muliamu ebintu ebimu nga ng'oli asobola okikunyumiza n'okiwakana eh. naye ate ye nga yakira nga kituufu nga kyaddala teri muntu asobola nyumya kintu nga si kyaddala nga si kituufu eh, teri muntu asobola nze nange olumu embwa zampitakawo emisinde yali embwa yali egoba kamyu era kamyu yampitako emisinde naye goba nnyo obumyu olwabo okutunula weebati mu kutunula Mu butuufu saayetegereza na kwetegereza naye byonna nga byenkana embwa nayo ng'esse ku ttaka bweti eh, embwa yesobola n'akamyu nga kagisinga ng'ebwamye n'akamyu nga kagisinga obunene nga kaji era nali mmanyi akamyu ke kagoba embwa naye nabagenda okugenda okugira bulungi ngamba ah, walabye bubi era twawakanawo nababadde ekyengulu egyo gye bivudde nabagamba nange kino sikiraba nga kyate kiki akamyu kayisizza wano embwa emisinde koba a kamyu embwa yebadde ego naye nga embwa eri ku ttaka kyokka nga kamyu kazimbe bwe nga kanene ne ŋŋamba nno ebintu by'ensi bikyuka embwa akamyu kasobola okugoba embwa naye twakiwakanira ebbanga naye bakiŋŋamba gye yava ne gye yalaga ne ndyoka nkiriza nti yabadde emabega yabadde embwa ekyabadde mu maaso kabadde akamyu Kati awo sisobola kuwakana nga ngambye nti dda kituufu embwa yasiba nevaako eddiba kituufu kisoboka. Kati onootera okutugamba mbu empologoma enkima yagobye empologoma? Hey. Kisoboka ah. Ekintu kyonna kyonna nga kibadde omu obwo obudde kisoboka bulungi nnyo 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 eh? Kisoboka kisoboka ze waliyo omusajja oba mukazi aloga muloge oba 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 kyali kyaddala balina kakiiko awo saidi zawo awo nga onatera oyingira kasiri ku 14 awo eh. Aba babimanya ku kidde ebakka awo eh. Awo kugundi awo baali mu kakiiko ng'omusajja atutte sugar mummy eh, eh, ng'amututte mu kakiiko eh. Yamuwasa n'amufunisa olubuto naye takyamuwa buyambi omuvubuka yagenda mu kakiiko awaaba sugar mummy yawasa omulenzi naye takyamuwa buyambi alina n'olubuto lwe ani alina olubuto omuvubuka alina olubuto lwa sugar mummy Nze sugar mummy aliko ku kimu naga gino emyaka nkyazaala zino emyaka sinakoma dda nze ozaala goma gye wajja olubuto ekyali wali nga akakiiko ne kakola kati bwe baagalana bawuze kabaka badde eka bateese wakati baali balina kukola bati naye ngo nagamba alina olubuto kati nga ate nenabagamba batwale mutwale batwale bamukebere Kuba ekyo muleke kukola ki kuba nange nyini nyini bwaba muwala ne ŋŋamba n'olubuto lwange kyenzizaako tugende bakole ki bakebere kati batwale omu sugar mummy n'omulenzi yali bulungi mutwe eh, yali bulungi naye nga sente takyafuna naye ekyokufuna olubuto naye kyayagala mulabirira naye ng'alaba nga kituufu oba ng'afera kisoboka nga kisoboka eki omulenzi n'afuna olubuto eh, kisoboka kisobokera ddala kuba yali yafumbirwa naye kati tulaga yali yafumbirwa yali yafumbirwa omukazi nedda mbuuza tulagawa tulagawa olowooza olaba olaba tulagawa ensi gyegenda ah nedda gwe olaba tulagawa gwe mukulabako olaba tulagawa tuli mu kukola wolabaga tulaba olaba tulagawa tuli mu kukola tuli mu kukola eh? Tuli mu kukola era olabe bafe abatunazi media banange ekintu tetuwakanyanga kintu ekintu kibaayo kisoboka lwakuba tebabakebera naye nga byonna byonna byawa byonna byonna n'embeera mwali nga olabira ddala jjajja yandiba mutuufu we yafiira ng'alaba tanaba kukkiriza kubanga naye nga baami mukole ekibiina. Kijja kukola ate ne ku mikolo basobola okipangisa. Eh, ba MC. Eh, aa kyobuli kyabayimba. Tukola ku mikolo, embaga, birthday party, nakukufiirwa osobola otuwa, kuba abantu abamu tebamanyi nasoma birango. Tebamanyi nasoma birango, babibuuka ne bakibuuka bwetyo. Omuko gundi yayasizza enku naye akiteekako olwokuba ye gwayagala. Kyala amumanyi, ateekako nti yeyawaddeyo keesi, kumbe yayasizza enku. Oli lwokuba tamanyi kusoma birango. Kati bamuwa ebirango n'abikuŋŋaanya, entuumu yonna yonna n'abako ng'abamanyi. Kati ye atandika obbawa, ye ateebereza buteebereza gwajjukira gwaga yakoze kino, gwagenda owulira akusomyeku kyotaakoze, naye ng'akikutte bw'ati, kino kyakubika. Omuko gundi atuusa okusaasira n'okwebaza abeezu y'eŋŋanda yonna yonna, naye kati neweebuuza abeebazaako ki? Bw'abeebaza ofiirwa omuntu omufu. Omuntu ate okufiirwa bakwebaza? Anti omuntu yafa n'afuuka omufu. Yafa? Anti omuntu omufu tasobola kufa. Ate lwaki ate ng'afudde, ate lwaki si mufu? Omuntu tafa, mufu yafa. Mukama. Omuntu tafa, omufu yafa. Omuntu tafa. Era nze tongamba omuntu yafudde nenzikiriza atya? Nze nga omufu yafudde ali wali kyekyo. Tuli kuki? Omuntu tafa. Naye nga Kibiga balungi. Kibiga balungi nnyo, tebalina tabu. Bagamba batya? Mukadde kaluwummula, bawummudde. Nakulonda. Nakulonda. Kalulu. Mwebale. Naye nkulisayo abaana abamaze okusoma. Manyi buli ggwanga, buli mwaka bafulumya abaana abamaze okusoma, ne bafulumya naye kati tufulumiza makere, tufulumiza badokita, tufulumiza bannansi, tufulumiza batica. Buli mwaka tukola ki? Tufulumya. Naye nina ekinyiizo kyange ku basawo abafulumye abamaze okusoma. Kinyiizo, abasawo abo bakafuluma okumala okusoma, basoma naye tebaba bamaze okusoma, ate ne beefuula baba Katonda, beepanka, batuttira abantu, batuttira abantu. Busungu nga buva walo. Banzitira mukwano gwange. Banzitira mukwano gwange. Era ebintu no biribya, naye bikyalanda, bikyalanda, kuba omuwala oyo gye yasomera n'eŋŋanda ze bagenda bavunaana, kuba omuwala ye mukwate bamusiba. Kubanga oba kati kyesitamanyi, yalagajjalira bulamu bw'abagenzi, kuba yatta abantu babiri, yatta abantu babiri, yatta maama w'omwana natta n'omwana. Kijja kitya? Naye nga era bwe bulagajjavu bw'abasawo. Yali amuzaalisa? Omwana yali yazaala dda. Kati nga tutte mwana omudwaliro, babino bye bagira. Kati omanyi abasawo abalwadde ab'omu kyalo, endwadde ezimu tebazitegeera, nti omwana alaba mwana kuwasika kwekanuka, ye olukwata yolayola ng'akola ki? Ng'atwala mu ddwaliro. Kati gwe omusawo gwolina omuteeka mu mbeera, omugamba mwana alwadde kino, n'olwokuba buno abusawo tebumanyi gundi y'abantu mu kyalo, amaze ku campus yakavaayo, alina amalala geeri gekampala ga campus, azze akoze akalwaliro ku kyalo, yakakolaawo bayitawo mu kafunda ng'odda eggogonya. Omusawo oyo we yakola akalwaliro, kati munnange omukazi ng'omwana amutabukako ng'ayita wa boda, ngaowa boda baddusa mwana mu ddwaliro. Ate eddwaliro pya, bafunye eddwaliro ku kitundu, nga ddusa mwana mu ddwaliro, nga batuukawo nga bava ku boda, wa boda ng'asimbula ng'addayo, ng'ono ayingira mu kakiriniki, nga omwana bamuteeka ku katanda ng'ali bubi, ng'amukebera, ogenda omukebera bulungi, ng'amugamba, "O oh, maama, obuzibu bugudde." Ku mukazi ate kikireka buli banayitonka ng'omwana ng'agenda kufa, nti nedda, tagenda kufa, naye emmeeme yeegudde, mbu omwana agudde emmeeme. Bannange, omukazi yagamba omwana wange tagenda kufa, yakyusa bukyusaku kudduka kunoonya mmeeme waka mu kkubo wonna we wayise nowaki. Ng'agenda kunoonya mmeeme? Anti omusawo agimanyi. Kati kaye tagimanyi kuba yafa. Ye agenda ng'anoonya. Ng'ano anti omukasawo amugambye omwana we agudde emmeeme. Kati yalowooza evuddemu mu mubiri nekola ki? Emmeeme neegwa. Ye yatandikirawo kutandika kudduka nga bwayaza bwakuba emirango, no waliwo ka distance, agenda otuuka ewaka emmeeme tagiraba, yazirika buzirisi n'agwa mu mulyango naye kuba bamusanga awo ng'afudde. Ndowooza yalowooza emmeeme y'omwana we bakoze eki, waliwo agironze. Nga munnange ng'omusawo adda mu ddwaliro alinda mukazi, omukazi atalazeewo, yali amanyi alabika agenze ku ka mobile money kukola ki? Kuleeta ssente. Kuggyako kasente. Bo balowooza ku ssente. Ate bama ekyo kyamuleese, kikyamukozesezaawo akalwaliro. Olowooza abasawo bakola ddwaliro okujjanjaba? Bakolawo bizinesi kukola ssente, kujjanjaba. Era togendangayo ng'oli mulwadde ogenze ku mukinika kujjanjaba. Gwe genda na ssente, baba bajja kukola ki? Bajja kukukolako. Kaakati nga munnange ng'omusawo alinda ki? Alinda mwana, alinda mukazi, mama w'omwana takola ki? Tamulaba. Kasita nkoze ki? Mubuulidde obulwadde obuluma omwana, ate kasita muwaddeyo neko ka first aid awo, mutaddeko ko akacupa kaki k'amazzi, ng'alekawo omwana nga yadda ku bibye ku balala. Omusawo ogenda okubikkula ku mwana ng'omwana yafa dda, nga mufu. Jjukire ne nnyina eno yakoze eki? Yafudde. Kati basanga basanga eno bana batandikira eno ku mukazi okumanya nti wali omukazi afudde, naye babuuza afudde ki? Kati nga bakola ki? Nga bagamba afudde ki? Kati waliwo neyiba eyamulaba ngagamba agundi yamututte ku pikipiki n'omwana. Kati simanyi oba yamututtewa, nga bagenda ku stage ya boda nga bamulaba awo Kavuma, ngagamba namututte eri ku kakiriniki nga mulamu, omwana nga ye mulwadde. Nga bamugamba tugende ku kakiriniki oba omwana gye yasigadde. Nga Kavuma ateekako bagundi bano abantu b'omufu, wakati yali afuuse mufu, abantu b'omufu nga bakulukusa mpaka wa? Mpaka ku kiriniki. Agenda otuuka ku kiriniki basanga omusawo gamukanusi, bamubuuza ate musawo, omukyala yaleseko wano omwana, omwana waali wano? Nti bannange yalese wano omwana, naye oba yagenze kunoonya ssente, naye omwana yafudde maama. Nga bamubuuza ate omwana yafudde ki? Nti anti namugambye omwana avuddeyo emmeeme, emmeeme yevuddeyo, agudde emmeeme. Kati naafuluma agende akole ki? Anoonye akasente. Kumbe yalowooza agenze noonya ssente, kumbe oli yadduse agenze kunoonya mmeeme ya mwana. Ani abagamba nti yagenze kunoonya mmeeme? Waliwo gwe yasisinkana omukyala, omwana nga asudde emmeeme. Teyamuwuliriza namuwuliriza, teyamuwuliriza namuwuliriza. Omukyala munyonyola omwana nga agudde emmeme. Kati nga womanyi ng'omuntu banakusanga nga bwenabeera wano nenjija kiwalazima nembaga mwana wange agudde emmeeme, nemuntunweze nenzizaako. Kati oyo omukyala yakola ki? Ye yannyonnyola, nannyonnyola n'agamba nti omuyampiseeko naŋŋamba omwana asudde emmeeme. Kati kumbe ekyalo ekyo tekisaana kuwalinnya ddala, olowooza? Kafunda bayita okafunda oba ogenda gogonyaako. Kibigaawo wonna linnya terisaana. Aye ekibuga ali avuddeyo ekibuga ti bo baalabuka dda ab'ekibiga. Era ali ajja sooka atuuka mubuuza ate emmeeme egudde etya? Ko oli omuntu kati gw'obuuza n'asooka nakkakkana. Era nze bwe ndeeta omulwadde n'oŋŋamba agudde emmeeme, sooka nekubuuza musawo, emmeeme egudde etya nga siraba kituli weeyise? Bannange, bannange, nze simanyi. Kati munnange nga bakubira bano bajja abooluganda nga bakwata bakubira poliisi, poliisi ng'ejja nga babaka muki musawo omutwala ku poliisi. Nga bajjawo, basooka kuggyawo omulambo bulungi nnyo ne bagutwala ewaka ne gifuuka emirambo egyo ebiri, ng'omutemu ali omussi, amusasi aba abase, ng'omussi ali omu. Nedda, talina gwe yasse. Ono ye yamuse, yamukanze bonna ye yabadde. Nedda. Bannange, ono ye yamukanze, ye yakanga omufu. Nedda. Natta n'omufu. Ate kyowakanyamu awo. Kyembadde mwagaliza embazzi kibuyaga asudde Tronas Dry Cleaning ebujuuko kyekyokuddamu kyo bya dry cleaning services. Twoza engoye za buli kika, emijozi, yunifoomu, gomesi, amasuuti n'engoye z'emikolo zonna. Tusangibwa Bujuuko Katete siteegi awo ku kalongooti ku kkubo eridda ekyebando. Leeta engoye zo mu Tronas Dry Cleaning tukwoleze ku bbeeyi layisi. Okumanya ebisingawo kuba ku 07 07 42 44 76. Trona Smart Store bakafulu mu kutunda emifaliso, bakuleetedde emifaliso egy'omulembe egiriko galagala mufaliso gwa ssomero, omugongo ogukuluma. Jangu mu Trona Smart Store, tutunda emifaliso okuva ku inci 2.5 okutuukira ddala ku yinci 8 ku 12. Tutunda piro, blanketi, amasuuka n'ebipiira ebyambaza ku mifaliso, biyite bimakintosh, beeyi entono. Tusangibwa Nansana Hoima Road, opposite Ivory ku Mayembe. Okumanya ebisingawo tukubire ku noti 772 275 7. Trona Smart Store, bakafulu mu mifaliso. Lwaki musala mangu emisango? Kati tugambe tutya? Oli bamuleeta mulwadde, ono nga mulamu, oli teyategeera mangu kiki kye bamugamba, ye n'adduka bibye. Naye kiki ekyamuviirako okudduka? Musawo, musawo kutusobola simatuka abantu fenna banange, buli omu banange, buli omu ategeera bubwe. Kati gwotegeera nga musawo, omulwadde ategeera nga mulwadde, namujjanjaba ategeera nga amujjanjaba. Omulwadde ajjanjaba tasobola kutegeera nga mulwadde, kuba omulwadde gwe buba buluma. Oyo nno ajjanjaba ategeera butegeezi, n'agamba oyo nno bumuluma. Kati ate gwe bajjanjaba ategeera, agamba obulwadde bunnuma. Agenda omujjanja agamba oyo nno ngenda mujjanjaba obulwadde obumuluma. Kakitegeeza entegeera yanjawulo. Kakati ono ye yabatta olw'entegeera ye, era gyali mu kkomera. Babiyingidde munno, bireese abanene n'abanyi abanene bangi ekibogaawo, bireese abanene. Bolowooza sibe obudde bwa kampeyini, naye balina kye bakola. Banoonya kalulu. Kati mu bizibu byoli bwe bagenda eno ku famire y'abafu, omanyi famire kati ziri ssatu, omanyi we bazaala omwana, famire endala, maama nayo famire endala, omusawo famire endala. Kati famire yonna yonna we bagenda babagumya bugumya. Tuli mu bikolako kuba kakati bwe tuba tulaba ensonga zino, bwe twogera ne bali abeeri ab'ew'omusawo, bagamba kale bagenda kola ki, kubaako engeri gye bateeseganya, babeeko engeri gye balabirira ku famire z'abafu. Nedda miza, bw'oba si omuntu, bakuba abantu abamu tebabimanyi, baako engeri gyogera nabo, engeri gyogenda okulabiramu ku famire zaabwe. Omusango bannaye, nedda nedda nedda. Era omuntu sebo, omuntu assa abantu, kintu kyalina okukola kwogerako nabafamire balabirira, kuba olwedde aba togenda baga ngenda bazaalira, wabula balabirira nga kati ngenda kuwaayo 20 gusooka osirike, nawe ngenda kuwaayo kusirika, olwo obalabirira, obalabirira, oba togenda baga kambazaalira omuntu. Kuba era omuntu yenna yenna asse omuntu w'omuntu kyaba alina okwogera negwattidde omuntu, kumulabirira, ngenda kukulabirira, tetunakola ki, kuba omufu bw'abeerawo ng'akyaliwo naye, so kuba era bw'abeera ate n'okukoma okumulabirira omufu nga bamusse, kuba bafamire omusawo be baziika, kati oba okyalabirira mufu wano mu kumuziika, mukukola biki, oba olabirira mufu. Bw'amala okugenda ate n'olabirira famire ze, n'olabirira famire ze. Nze natomerako omuzeeyi. Nga oli kagaali ku piki? Nali kagaali, nali kagaali, nali ngenda mu katale kajjire, nekakutuka buleeki. Twalina amalala, buleeki ogikwalirawo oyimirira. Ogenda gikwata nga teriimu. Basi fe twavuganga eri wali obusozi, waliwo musawo Susan, mutumiddeko, abumanyi musawo Susan awo mutumiddeko, akola ku ddwaliro awo awo nga ku kibulooka awo balita ku Nakuule awo wakola, mutumiddeko eno naye wekiboga musawo Susan. Obusozi buli bwenjogerako abumanyi, kava ku Kalengera ne kakka ku Kajjera, kale bakaita ke Kajjere. Kati kasozi kali bwe kati, kalina akatwe kano ke katwe kati, bw'oba oddayo era osinziira katwe ako nokka, era bw'oba ogenda era osinziira katwe ako nokka. Nali nyingira akatale, kumba omuzeeyi ava mu katale, ye akomawo. Gwogenda? Nze ngenda. Oleese kuba waggulu, aye atambuza bigere. Yeri ali ku bigere, akutte n'ekiveeraveera kyawo. Amaze okugula ennyama. Ate ennyama ate kati mu katale ddala obadde ogula ennyama. Nga kirimu mukene, majani, waliyo gana majani ge bapimanga obupimi. Hey. Gabira mu kutiya hey. Kilo 10 bakusenerako gati batandika ga 100 15 2 ng'akutta amajani. Naye kati nze nali bweri nga tetukakwata tetukwata buleki nti ogikwate wano. Hey. Ah ah. Ogikwata ogenda siba. Kati kumbe buleki eggaali yavuddeyo ebiziyiza byabuuseeyo byabuuseeyo biri kwekulula. Kati ndaba omuzeeyi mulengera ngamba omuzeeyi oli kati omuzeeyi akagaali kamubuzabuza ka speed gye kaliko kangi nga nyingi kati nenjagala munja muwugula bwogozi nkole ki ngende kumbe gye ngenda owugulira jadda jadda muzeeyi obambi oyo kati yafa bamuyita Nikodemu. Kitalo nnyo. Yafa naye yali mukwano gwange era yali mukwano ate n'omukwano twagujja kuba mwagujja kumutomera namutomera tudda tetwakola tetwayawukananga mpa kuba naye nayogera naye bulungi okumulabirira era ngendayo oluusi mu kabaala nemuwaamu era bwe mubireke kuba ne wali wennyini mu ddwaliro namutwalireyo bugundi buno babuyitanga bujjajja akenge bakayita kajjajja kaba mu ndeku kaba mu kakundi nga kali nga kaleku ng'akanywera mu ddwaliro era baŋŋamba wali nini ne baŋŋamba nga tuli mu bikolako ne baŋŋamba omuze Nikodemu muleke gwe genda wano mu kumutwalira ebyokulya gula ne kajjajja kateeke mu kave ekyo kyokka omukwano we gwava n'ebiro byonna byonna baali bamupikamu bamusibe bakole ki abalina gwe tekakukosa kati akagaali ate gambye nakulu kuli kati akasozi kaliko oluyinja nemutika namufumita akagaali mu kifuba nagamba nzise mwana wange nigamba nange nenkirira muwala nkifulejefuleje awo naye amajani negayulika olina okugula majani ge olina okugula mukene we naye kati naye yaba neti ewali accident wonna tewabulawo kibabba saba bayoola mukene bamuyola balina bakazi bamuyola nga bamuyola bwe bati ne bakuŋŋaanya n'oluyinja oba bakati batuuka eri bamukuŋŋunta bukuŋŋuusi ne bateeka mu kaveera ne bagenda nabo ne bafunamu bwe batyo mukene namusasula bye nali waawo birabika byali bya nusu nga 75 bye nali wa mukuliwa bye yali anonye mu katale byali nga bya 75 nedda wala bye naliyirira awo nusu 75 ate nze naluyiwa jjajja ate nze nasasula nzijewa jjajja yaziwaayo naga ne banage nagamba nagamba eggaali ovuga bubi eggaali nagamba taata we eggaali agituwa eggaali etakagwa yali yagigula bambi yali yagingulira manyi yetakagwa yali tavuga ggaali yali tavuga kati nga yange nga nze njigula naye nga byokka ovuga ntwalayo obutwaziwa ne bakanika okimanyi abaana mu byalo bakuba kati baagavaako n'abaana nga tetwayagaliranga ddala buleki ku ggaali nga tetuzaagalirako ddala era nagenda okukwata mu bwekyo ngende muwugule nga buleki yavuddeyo dda ebiziyiza ne mutika eggaali ne bamutwale wa musawo awo era waliwo n'akalwaliro awo baakayita ka musawo Mike gyali tukuze yatujjanjaba musawo Mike awo era ye Kafuulu abakiboga eyo mu ttawuni n'akapikipiki ke yaliko okuva we namulaba nakaakati ebiriko byebyo mupiira sokoleke mafuta byonna bye namulaba okuva lwe namulaba byebiriko naye sokoleke ma indicator tolaba nti kati osusse ate batya amafuta go geeyongerako bweyongezi takyusanga egambye ebiri ku piki kuli tekuli kye yali akyusiza ekyo oba wakati tusobola n'okugendayo n'amafuta ye nteekamu transport owange ne tugendayo talina kye yali akyo bakayita kakwinkwi muno bukwinki bu Japaani kagumu buli ekiriko kigumu sokoleke amafuta yagamba takyusangako kintu na kimu ku piki eri n'amafuta ye byonna mukka mafuta talina ye avuga buvuzi avuga buvuzi kuba tandika okavuga nga kumpi twali tetunaba natandika kusoma naye ng'abalabi ba Tronas Media amami nnyambe kati nze ndabika wentuuse ntuuse okufiira wano ate lwaki ate lwaki Mr. Tronas ate ng'ofaaki n'amafuta tayongerako tegaggwamu nze yangamba talina kye yali akyusizza yekingamba n'ebiseera ebyo nali ngenzeyo awo nga ngenzeyo awo mu katale mubuuzabuuza musawo musawo gye bane Wanyamba omusajja no. Wane katale kakena katale ke baba balirikirangamu emiggo. Ah, ate lika ku musalaba kali kali ku main. Eh, kali kali ku main ku Waima Road kwe nyini nyini kali bakataka ku musalaba domba kwe yankubira. Era tukubire nangamba yongera mu mwana wange. Kama kaduka. Naye maama wo otandika okukuweerera nga alina kyogoba nga ate gwe gwe bagoba ekuweerera buyongeramu. Nengamba nange yangamba mwana wantaasizza. Ezo sente zona ade nga era okimanya wakwatidde omanya yo waya egutti nadduka nga ntaasa waya era yangulira yawe ekipale yaga guno omutwe gwa gubadde gugenze nefuna yawe ekipale kyali oba kya byebidda byali byanga bya 5 5 nenfunayo ekipale awo kya 5 nengamba eh nange mbiro zange nange zinkolere nze ngamba olina okufuna bwoterezaamu otherwise tuli bulala. Batya olina okufuna engeri gy'oterezaamu otherwise sikulimba abantu bagenda kutujjamu obwesige. Batujjamu obwesige batya? Ndaba obwesige kati bugenda naye bannaye temubujjamu nze. Mr. Tonas mubujjeemu muntu mulala tosobola kugamba bantu. Omusajja avuga pikipiki n'amafuta tegaggwamu. Yaŋŋamba bannange, yaŋŋamba bukyanga ngula pikipiki naye mugamba musawo kano kapiki kokyalina nti eyo bukyanga njigula sina kye nali nkyusizza. N'omupiira bukyanga agigula teri kye yali ye avuga buvuzi piki ye avuga buvuzi akaddiye n'ateyo piki nvubuka agireseewo. Ndowooza kyemukutudde oba oli awo abantu be baboogerako abantu beeyo yandiba ebituufu. Bitya Mr. Tonas bitya? Pikipiki omukka teguggwamu tagongeramu omukka tegukaddiwa amafuta geego. Kati nkugambe pikipiki abantu bakutula ebintu n'ogamba ha bannange kino nkikutudde kyo nkimazeewo naye kati piki yeyeewaana ekutudde musawo ye aweddewo ye yeemukyusa ye yeemukyusa naye nga mukwano gwaffe nyo wa famire wa famire friend era waliwo awo taata waffe omu yafa wanti bamuyita taata Kamya taata Kamya yafa naye bambi yagamba abaana be bonna bonna paka atuuka n'awulira nga yeetongodde kati oyo yeesobola nga yejjanjaba naye nga bano abato okuva mu buto bwe yabaleka yabagamba agende nga bugenzi abajjanjabe ku firi. Yali mukwano gwe nnyo kuba taata yali awoza mu katale ako ak'ekajjeri nga mukwano gwe nnyo era we yafiira awo nga nze natera nga omuvuga ne mutwala mu ddwaliro bw'atyo naye ng'agamba sanyi mukwano gwange obulwadde bukuluma naye katugezeeko ne mubuuza musawo taata n'awona nti ajja wona naye tali musawo agamba tajja wona oba lwaki oba ŋŋombo akumale mu maanyi ate naawe oyinza okutukira awo ate omulwadde ate mumunenye era nti asse omuntu. Naye mbuulira nti abamu tuba bagumu batubuulire. Talina kyuma kikukebera bugumu bwo. Bo batwesige tuli bagumu. Talina era mujja kukakumaliza ku nkomero mugamba no namusi yamugambye byaki? Obukugu bw'omulimu gwabwe tebubakkiriza. Alina okugumya. Awo omusawo oyo gwe nalaba naye ate n'ekyokugumya abantu nabo abasawo bakiveeko. Osobola okugumya omuntu ategeera bonna ababeera ku mufu oyo kale nga yali yafudde dda naye nga ffe tuli ku mulwadde naye nga ffe abalina obwongo bwa experience obutangaaza oli mufu oba yali anywedde mwenge nga gwamutta musawo ne baddukawo ne bamuyita ku clinic najja kati teyasooka kukanga abantu nti oba afudde kuba waliwo ne bawala be biki aa oba yali ayagala kukola ssente simanyi aleme kuviirayo bwerere ku ddwaliro nasooka amuteekako eccupa y'amazzi ng'agimuteekako kati ng'agenda ng'aleeta ekicupa bw'ati ate ng'etambula eccupa omuntu bw'aba afudde tetambula. Ate ffe twali tubimanyi edda kati tubimanyi okimanyi eri abantu bayinza okugamba nti eccupa etambula nakubuuza etya kale ebintu abamanyi ebintu ebyo eno kati ebyekibiga bo babimanyi naye ate luli naffe nga te tetubimanyi ffe ab'ekibiga nga bawano kusaza kutandikira kusazawo babimanyi ecupa etambula batalinyisako enkato ku kolas jangamu nga bakakola olwo oluguudo Kulaba oluguudo koolasi tebamulinyisako ngatto. Ah, ah. Bw'oba ogenda sala ng'oggyamu engatto zo ng'otambuza ebigere. Ate twayekuŋŋanyanga olw'essande ng'olwo twayekuŋŋanyangako awo nga singa amanyi okubuuza kumpe ng'oyinza okusanga nga famire awo hmm. famire yonna yonna nga yonna yonna kale kati nga singa agenze n'agendako wali eri ewa mama gundi n'agendako newalagabana tukwene sande tugende ekiboga kwene sande tugende ekiboga kati ng'olaba olusuuluulu mu kkubo naye ng'oyinza okulowooza oba kiki ekibaddewo oba waliwo ki hmm. naye nga mwenna mwenna mugenda kulaba kolasi kugenda kulaba ku kolasi oluusi mu ddwaliro kati bwemuba mugenda kusala ekkubo nga mwena mujjamu engatto fenna mwenna otulaba tuzirina muto mukulu eh, kati waliwo naddala ku ddwaliro awo ku ddwaliro ke kansesanga kati ku ddwaliro awo eh. manyi bwotuuka kusazawo tekolasi womutandikira eh. kati paka mu woodi eh. wonna wonna koolaasi kuba akakoddwaliro kaviiranga ddala kukana kulina eyokumain kati twayingiranga mu woodi tuzirina engatto muzirina mu ngatto engatto muzirina mu ngalo dokita Sevumo oyo yali abeerayo ku ddwaliro eyo naja naŋŋamba nali kikyali muto nga sinabafuuka nnyo mukwano gwe naye nga ndi wa ku kitundu era mmanyi naŋŋamba kiki buzibu ki nga ate engatto nga muzikutte nga muzikutte engalo mugundi nanga haa anti kati tubadde tugenda kuddugaza biri bye kati tubimanyi nti kolasi biri bye bayiye bye bataddewo hmm. wali eri mu kkubo tubadde hmm. tugenda byonoona bino nembisongako kuba ne muli mwonna mwonna mu ddwaliro awo wonna wonna baali bakayiwa hmm. kekasookawo akeddwaliro ako kakolasi kale kakekasookawo kekasooka ekkubo ah. natunula nti nasirika nemuyingira n'engato zammwe eh, eh, engato zikutte mu ngalo eza ssenga zirina waliwo maama omutawa zirina ezange nzirina nga tuzirina mu ngalo awo hmm. ate ababoda bwe baleetanga obuzibu eh. bakatiini abo eh. babiisi eh. batizinganga nnyo abantu abava eno ku ttaka Bwotuuka nga muba bati babagereka wasigaddeyo ka mita katini nnyo eh. akakataka ne baba bagolera mwe temuddugaza ekkubo ne balyoka bakuulamu omutima eh. bagenda nga ozijjangamu nga teri ategeera nga teri ategeera okwo baboggolera naye nga bo gwe mulimu gwabwe kutizinga hey. Eh. Bantu baboda kwa stage ka boda kali awo nyini nyini kwa kukola eh, kwa boda eh, kwa kali kukola siku nyini nyini kati ettaka liri awo kwa nyini nyini ku ka boda kati ko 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 somoka n'olinye ne oba olinga wano eno mm. Yenna yenna aba ali ku stage oba boda oba oba katini oba bisi oba waliwo Bob Makita awo oluzzi mutamiivu tamiivu oyo mutamiivu yenna gw'osangawo akukuba oluba waliwo abantu be baboggolera ne baddayo bali bayitawo ewaka awo nga bo beyo Nakasagazi baaba bali bagenda mu katale ne baba baggolera bakyusa bukyusa bagamba tetulidde eno kati ate nno bo bazijja engatto muziggyemu kati bo balowooza basobezza dda bazambulamu bwambuzi nga baddayo ne batambuza ebigere nga badda waka ne baddayo enakasagasi kati niye yababoggolera ne bajjamu engatto bulungi cwe ne balikwata ne baddayo naye bayita ekibiga nga bazirina mu ngalo eno shejja kunettira bayita ekibiga nga bazirina mu ngalo ne tugamba ate abo babadde ki kati wakati wakati baali b'ekibiga bewaffe awo eh. babe wali ewaffe waliwo abantu ab'emivuyo era gye nagamba nti kibiga mu disitulikiti y'ekiboga oyinza oginoonya n'ekubula kibiga eyo awo wali abantu ab'omuvuyo kiboga awo nga mu kiboga omwo mwonna mwonna wali abantu b'omuvuyo mu byabufuzi webali bali kibiga awo hmm. era miitingi z'ebyobufuzi zituula awo zituula nnyo mu kibiga ogenda okusanga wagondi waliwo akakuukulu wagondi waliyo akakuukulu wagondi waliyo akakuukulu waliyo akakuukulu kagamba mu bimpi kibiga ye senta y'ekiboga era yandibadde nga kanso wandibadde disitulikiti era ogenda ku disitulikiti ekibiga era ogenda kuwana ku disitulikiti wali ekibiga webati era batukola bubi nnyo bandibadde bagiteekera eh, waliwo buli kati waliwo kati mulimu abagezi kati mulimu ssentebe ssente za Kajubi Simon mugezi kati mulimu era n'agenda obukwata obwa ssentebe onayinza okubuddako kati ssebo banaye batu bakibiga bayaaye kati oba ono yabumuguzeeko buguzi eh! Ne mu ofiisi omusanga nakulya tonaze ekiri ekibiga wali Yabusuubudde. Omupe gwe batanalonda akonerako sitambo gakyama taliiwo, yagenze wa NRM, waliwo NUP amwesimbyeko, bo balinga abatabimanyi, tebabalaba, tebamulaba. Era ogenda okulaba Maseruka, sente bano baali oli Maseruka sente kati tolowooza kibulayo bbanga ki ayira yatandi kyenkana yatandise, era seba ayingira ku kitambo nakuoneramu kyoyagala, nakuteerako omukono nofuluma nogenda. Kugambye ekiri ekibiga wali tosobola nakitegeererako ddala, tosobola. Era kyobola wali bagira ne bateekawo kati kwegamba ne bateekawo ka poliisi kwegamba bakezi ba wano. Kwegamba abasajja banakola ekibiina, oyinza okubawamba, nabo bayinza okukutya. Ate babatya. Kino ekibiina kya naye Magara yaba akulira ekibiina ekyo. Naye muze Sendi, muze Magara ne muze Sendi be baba bakulira ekibiina ekyo, omu abeere chairman, omu abeere vice. Nonamannatu emboozi zino zetunyumya mboozi zibeera za ddala. Then muzeyi Kapo ne gundi ani ono toli mwavu, omu abeere secretary, omu abeere mobilizer. Kati bayingiremu MC nga omulimu bwe gubaawo bwe MC yabukola. Naye omuntu banange, omuntu nange gwasirika nensooka nempaamu obudde, Kazibwe. Kazibwe ono yandiba omuntu omulimbi, yandiba omuntu omulimbi. Oba abantu beyagana nagamba mbu baali mu nju beebase ne mukyala we, kati mbu omukyala bagenda owulira bonna ejjambiya evuga omu balina akasuku emanju nga waliwo akola ki? Abba amatooke. Atema amatooke gaabwe mukaye. Kazibwe neyefula takoze eki? Atawulidde. Atawulidde. Mwagenda omusajja teyamunyega, yagugomayo akazi ku mmere, basabuka emmere y'abaana agitwala. Mwagenda omukazi anoonya kaleesu kwezi yezingereza, nambuuza ati kiki, nti gwe towulidde? Nti ate okuwulira kuki? Waliwo atema amatooke. Nambuuza, oli mulamu bulungi, otegeera bulungi? Koye ate sitegera, gwe towulidde bali babba amatooke abwe? Namubuuza agitemye ati akoze awulidde akozesezza ki? Nti jambiya. Kati ofuluma kukola ki? Olowooza etema ttooke lyokka? Nigaleyodange kapo kapo. Kapo mulabe edduka. Kapo muntu yawe. Kazibwe Kapo, okutumiddeko, ogamba otya mwanattu? Ye mulabe edduka ayinza okuleeta emboozi n'ogaa naye bannange. Era nagamba Yagamba nti toddangaawo noweewaana nti omukazi wo tayenda, tokikolanga, oweewaana ku lulwo. Nti baali ku kyalo lumu nga omusajja ng'ali mu kwoza, nze omukyala wange tayenda, biki biki, nga waliwo omusajja wakagaali wali bano abakalakata ebyennyanja, ababeera batunda ebyennyanja abo nga bakalakata. Kati mbona omusajja wakagaali n'agamba, "Wulira oyo omusajja we tayenda, engege zaalya buli lunaku zempeereza omukyala zivaawo." Naye bannaaye, n'agamba omusajja yagenda okuwulira ng'oli agamba mbu ssebo nyamutunulira wakagaali, n'agamba yi. Kati n'agamba nti abantu muleme okwewaana n'abakyala bammwe, ti omukyala wange tayenda. Ogenda omukuba abantu ja mukyala owange tayenda. Tayenda mukyala wange. Kumbe asomba amazzi ku kyalo. Abakusinga businzi bwongo, abakusinza ebintu byobwenzi bwongo. Bwoba toli teri teri bwoba tolina bwongo, obwenzi boyina buvaako buvi era tayenda. Era n'amaani agamba nti bambi abasajja tulina ennaku. Abasajja ogenda okutegeera nti omukazi wo ayenda nga ku kyalo bo nga bamumanya dda emyaka emiyitirivu, wamala kubaawo obuzibu ne balyoka bakugamba, bulijjo tubadde tumanyi okimanyi. Luli wamusanga negundi wali olowooza bakola ki? Oyo muganzi we. Kati babooda. Ku kyalo bona babamanyi abasatu bayendako eh. Naye nga gwe tomanyi. Era eh, naye kituufu bagamba wotegerera omukazi nti ayenda nga ku kyalo kumpi bagendamu aba asigaza abasajja nga basatu. Ngasigaza basatu atya? Eh, abamaleyo abasajja bo ku kyalo. Gwe ogenda okitegeera nti omukazi wange atandise obwenzi, aba asigaza abo basatu, ekyalo kiggweeyo. Bwe kiba kisoboka agende ku kirala oba abaddemu batandike obadda bolinga ageyini esooka kavuma. Abakazi ogenda baddawo? Nedda, sikuga nti ngenda bwe kino kitogera ge mazima. Nze waliwo gundi eri gyaleeta, waliwo ebizibu ebimu kapo byaleeta nange ebimu mwekengera muntu alimba, naye ate waliwo byaleeta nange tekisaki nga nkimanyi nti ddala kyekyo. Awo bye bamuwayiriza nti Kazibu alimba, balimba. Kazibu ekyo ki ekyabakazi ekyo kyo kitu gwe ogenda otegeerera nti mukazi wange atandise obwenzi, aba abuzaayo abo abasajja bo kwabakute akikutule akwate ekirala, akikwate ekirala oba abaddemu. Mbu omukazi asobola kwenda neyerabira n'okwerabira, kugamba mbu asobola okwenda omusajja n'addamu n'amusinkana amukwane neyerabira nti yamwagalako dda. Kigamba nga obwenzi bususe. N'abasajja kyekimu, omusajja asobola kwenda n'akwana abakazi, abakazi ku kyalo bolala kumpi n'abamalawo, kati n'atandika okuddayo nagamba naye kana kawala kapya ku kitundu oba ki, mbu naye ako kawala kagu. Nze nina omukazi kati ye yammanyiira kyenkana, kubanga kati yakyuka wanjawulo omusi yooli, naye namwagalako, twayeyagalako. Kati nze mu kujja wano nkomyawo ebyemabega biri, wali muntu wange era nange mpoza ki, kumbe mbu ye biri takyabibala. Tabimanyi. Yaŋŋamba olowooza yenze luli wayagala kali luli nali naawe nkyali kasiiwoofu, tonjagala nga kati tommanyi, era waba wandaba biri byewalaba kati ate birala, nakyuka kati si yenze munnange, era bw'oba okwana kwana mulala. Nkwana naye ng'okwana ki? Mulala. Tokwana nti ng'omubuza twemanyi nti ng'omubuza amannya go gwani? Twemanyi ge gali gennyini gakozesa, naye omuntu yakyuka oba bino bagenda ewa Senga Fulawa ne bagejjesa sayizi nene. Senga Fulawa mutukoze ekintu, abakazi batumanyiira kati, batumanyiira, naye kati tetulina kyakukola, fe tubasindikayo ate n'abakolera bye baagala, n'abakolera buli kimu, kuba buli kimu akikola bulungi. Akunyiriza omuntu abo oba oyagala kuba mu kibi ng'obulungi obukooye, era tasobola tasobola kufuula mulungi mubi. Akola birungi byereere. Naka kirungi eri obulaga nkooye obulungi nga ngenda bufi ngenda bufi. Abasajja mbu bakubonyabonya buli bwoyita. Ngenda fe nagamba nogamba kati kangende wasinga fulawa mpulira ddagala akwongera mu bwongezi. Mbijje kati ali kitegeeza era aba talina kyakutaasiza, aba takuyambye. Naye waliwo omukazi asobola gamba mbu akooye omukwano nga kiki? Abasajja bamutamye. Abakazi basiiba mu masabo. Nenjala bwe muluma ddamu, naye wabawo wakusa. Abakazi basiiba mu masabo lwabakazi lwabasajja. Kati omusajja omukazi n'avayo naye nkooye okunkwana. Ekyo kyo kibeera kibeera oba kiki? Era ngamba omukazi omukwana gulayika gubanga muzimu. Nze nina omukazi gwe nayitangako, omukazi mufumbo, naye nga ntunulira bubi, ansooza muyitako, naye nga omukazi ono namukola ki nga sikimanyi. Ogenda nga weetonda. Ate nga mmanyi kye nakola nga asooza biki, naye nembaako gwe nnyumyako naye awo neyiba neyiba neyibawe mukwano ge, nemugaa naye maama gundi oba namukola ki, tolaba mu anziramu naye ansooza, naŋŋamba olaba ekituufu nze leka nkikubuulire. Yagamba yamugamba oli ono yanyumiza oli namugamba namugamba mbu okimanyi oyo kyali amanyiira yeepanka, mbu ate mbu olwokuba yeye musi magombe, okimanyi atulaba nga ffe abatali bantu, oba tumufaananira bubi oba tetunyirira. Mu mwana lugayi lwepanka. Ne ŋŋamba, "Ii." Mbu mbu Naye ng'ate nze sikirinaamu nti oba buki, nga era nga ngamba bugambi nga era baneiba nze mpayo ekitiibwa kyabwe ki baneiba, naye mbu ye era kyansondezanga ekyo mukumanyiira, mbu olumanyiira simukwanye. Eh, mbamanyiira, mubutamukwana mbamanyiira. Mubeere bulungi, mweraba kubanga.